emanyikiddwa nga Perception olinange Grand Abbot the West Zulu era nga nkutegeeza tusima okubanga olinaffe ku programu eno ekwasaganya okutegeera, okusoma, okuyiga, okumanya, okwevumbula n'ebintu bingi nnyo ebyenjawulo ebiba byetaagisiza ddala okumanyibwa mu bulamu bwaffe. Era mweno programu nagamba tubeera tuwemanya ne tusomera ddala amagezi aga Africa ag'enjawulo gotasobola kusanga walala oba ge batukwese ebbanga eriwerako nga muno mwe tusobola okujja ennyingo ezitugatta ku byafaayo byaffe, okujjako nga tusigadde mu mbeera ey'okukakanyala, ey'okuguguba n'ey'okubanga tuba ne kye tuyita akambayaaya akatulemesa okumanya ki kye tuli, biki ebitukwatako nga ffe abantu abaddugavu. Era ebiseera ebisinga bw'otunula ku terefayini wansi awo waliwo ekigambo ekigamba African Scribes of Medicine, bakabaka mu sayansi ow'okujjanjaba Abafirika, bascribe bangi, abayivu bangi. Naye leero nja genda mu biwandiiko byabwe oba mu biwandiiko bye bawandiika ebikyatambuza ensi ne kati kwetambulira. Tugenda genda mu bisenge eby'ebyafaayo tulabe ebyo bajjajjaffe bye baakola eby'amagezi ag'omusono ag'Ekifirika agakwasaganya ku bikwata n'obujjanjabi obw'ekisawo, nga tuvudde ku bw'ekisawo obw'okutegeera omubiri nga gwo, tuvudde ku by'ekisawo okutegeera obutonde nga bwe buli n'okujjanjaba emibiri, wabula n'okuddaabiriza emibiri egyo egiba gimenyese mu nkola ne kati ekyakoppebwa era ekyakolebwa nga yenkola y'emu gye bavuddeyo ne bakubamu ebitabo ne baddamu ne babikuguza n'okwata obukadde bwo n'obukadde bwo osomesa omwana okusoma sajjali okulongoosa, byasoma mu kulongoosa asasulira notisi oba ebiwandiiko bajjajjabe bye baawandiika ng'abaddugavu. Kati ne bakwata eddiba ne bawandiikako erinnya ly'omuzungu ku biwandiiko bye yajja n'asanga mu Bafirika bye baavumbula edda, ne yeewandiikamu nakomyawo ng'ate abidayiriutinze kwegamba abisaabuludde, akuwaddeko katini n'akuguza n'osasula essente nnyingi, obudde n'obumala ku ssomero ng'akusomesa by'ataavumbula mu mulundi ogusoose. Gwe abaabivumbula nga birimu gwe mu mubiri gwo, nga birimu bya buzaaliranwa, n'osiriwazibwa n'otandika okukolerera obudde bwo bwonna ng'osomerera kubeera mulongoosa, ng'osomerera kubeera musawo atabula eddagala, ng'osomerera kubeera oyo ajjanjaba abaana, ng'osobolera kubeera oyo ajjanjaba ebiwundu amabwa, ajjanjaba abakyala, naye ng'ekintu ekyo kyakuzaalibwamu mu ggwe. Kina kye tuyita African Ancestor Genetic Memory Bank. Mulimu ennyingo ez'amatiriyo oba ez'ebyo eby'omugaso ebirina amazima n'obubaka obutuufu eby'obujjanjabi ebiri mu ggwe. Naye kubanga toneevumbula, olina okusooka okusuula amaanyi go n'obutegeevu obwa medicine, ensi y'eddagala, n'ogenda mu nsi ey'okufera mu bujjanjabi, ey'okumaintaininga embeera, ey'okukwasaganya embeera. Kubanga the African system ogenda okuteeka nti okukolako kino n'ekirala, okulongoosa embeera yalinga eganya ebiseera ebisinga ng'endyayo ebadde mbi, oba omuntu yenna nga bw'omanyi nti abaddugavu ffe tulina enkwanso
ne enkizeezo eza DNA ezendaga butonde ezirimu materiyo oba kayite akasomyo ako akavaamu obuntu mu bika byonna. Osobola ozaala na magoya, osobola ozaala na kalanga, osobola ozaala ayina ebbango, osobola ozaala muzibe. Kati kwegamba nti abamu babanga nga enkyukakyuka mu message eyandaga butonde gyefunye okubaako kyefulumya oba kyeteekawo mu butonzi olw'embeera ey'ebyokulya, embeera gye tubeeramu omukka n'ebirala n'amazzi kyaleeteranga okuba nga kikyusa agenda okuvaamu mu maama ono. Mwe muvanga mutation, oli navaayo ng'akyuse nga langi namagoya, talina melanin, talina melatonin, amuleetera okuba black, tamwina melanin, talina melatonin, talina kitegeeza ne tyrosine 7 enzyme, ne pineal gland ye nayo eba tekola bulungi. Ne tuba n'abalina kye tuyita insertion, nga material yali egenda nga bw'olaba enkola ey'abataxi nti waba atwala nga taxi gambye eri licensed kutwala abantu 14, bw'asanga driver munne nga naye akola mu taxi ayimirira n'abagamba banange mwenyigeeko eri nange ntuulewo. Kati ebadde etwala 14 abo baba bafuuse 15 obalirako driver ne conductor ne baba bafuuse 17 bonna baba bagituttemu eyandibadde etwala 16. Kati okwenyigamu okwo okulala kuyinza obutakosa mwenna batudde mu taxi, ab'emabega musigala mulyoke n'abaddako ab'okameme ne mugumiikiriza kasita mugenda, n'abaddiridde akameme oli gwe banyizeewo ne mugenda. Tekitegeeza kigenda kulemesa taxi okutambula okugenda, wabula egenda tuuka nga mmwe ababadde balina okutambula nga mwegazaanyizza abatudde 3 be banyiza 4 ng'emibiri gyammwe mwe gikooyeemukko nga tegiringa bano abatudde 3. Kikyentegeeza ekyo kye bayita insertion mu genetics, nti genetic material aba atambula ng'otwala ebbaluwa eri mu kutransportingibwa gye bayita RNA, ribonucleic acid, it's a transport mechanism, ng'efuna amaanyi amaanyi agagitambuza energy ze bayita ribosomes. Bino byonna Abafirika babikola dda, ndi mu bitabo by'Abafirika nkugambye mwene yagalira mwe ndi mu kusomeseza. Ribosomes zino bwe zisitula amaanyi gano gajja mu nkola emu omubiri gwe gino kozesa. Tetuli ku active transport, tuli ku ekitibwa ATP, adenosine triphosphate. Now ng'amaze okuyita mu ziri entumbo gye zikola nga stretching ne muscles, mubamu kye tuyita glycolysis, glycolysis breaking down eya glycogen oba ne glucose, okuyita mu zezimu gye tuyita Krebs cycle of formulating gye bayita NADP, nicotinamide adenine diphosphate, okuleeta okufuna ATP. Asookamu ADP, adenine diphosphate, nafuuka adenosine triphosphate nga wa mirundi 3. Kati genetic material eri mugenda basi etwala material eri mugenda ne wabaawo ezigibuukira weba ina valine nga neryo ina valine nga valine agamba nange kanenyigekaawo yenyigako weba badde etwala ananimeters oba katugambe traces eziri UN 1.2 kati nga oli valine ali wali ali 0.01 ayinza okujja negatta ku UN 1.2 kati nakola 1.21 nateekamu. Kati insertion eyo ereta material n'okubanga mungi nebanga ekoyo bane abanga mungi ngasiwe yabaliddwa nga ateebwa omubiri at first time. Bino bibukidde mu bbanga bye bireeta kye tuyita insertion. Nosanga omuntu alina engalo 6, ayina engalo 6, ayina okutu kana akantu nga kuliko ate pin endala eyagala okuvaayo wano abo, that one. Kati embeera yo bwetyo bwe yajjanga
bajjajjaffe abaddugavu bagirongosangawo ne bakijjawo kati okwo kwakolebwanga okulongoosa okw'okujjawo nkulaga sajjale gyeva naye nga mulimu n'embeera eza deletion ne kodi yemu nesangulwamu ng'efunye ze tuyise anticodon oba ze tuyita no sense codes kuje bayita DNA strand ebetambuza genetic material nti kati we zijja ne zicodinga ne zibanga no sense code wabaawo bit ebuukiddwa nasekiko oba ne wabanga genetic information tetuuse insertion zino we zibaawo ne ziyingira mu kukola omwana munda etondo liri wesanga oli najjanga ekituli ennyendemu yeezibye kati basobolanga okugeraako ne balongoosa ne batereeza ennyendo eno that's how ekintu kino we bakikolangamu abakugu mu science nga bwetugenda olaba mu bitabo byabwe ebyedda bana yagenda kuba mu biwandiiko byedda ennyo musawo gwetuula osome so era ebiseera ebisinga mbagamba twandibadde emyaka ng'enkumi 5 okuva kati mu maaso singa tekibadde yeekaalu zammwe ezo ez'amakyaki n'emizikiti n'ebyaki ebyo eby'ekizungu eby'amadiini okubanga bisisse ennyo sayansi w'ekifirika ne bimusika ne bimussa wansi ne bakwata abo abalina obwongo obusingira ddala the best minds ez'abaddugavu mu kulowooza bonna ne babookya abaali bakomandinga nature abaali balina amagezi ag'ensusso mu sayansi bonna baavaayo ne bookyebwa nga bookyebwa amagye ng'agaba Knight Templars nagamba ejje eriyitibwa erya Prabroni Army omusango gwe likyasinza okukola omusango kyaki katuliki gwe yakola mu Africa mu mwaka gwa 391 nga balumba the Great Library eya Alexandria ne basobola okwokya ebitabo byonna ebyalimu neyasembayo okumanya science na astrophysics omukyala ayitibwa Hypatia ne bamukwata ne bamurepinga tebayita akajegere ne bamwegadanga Prabroni Army bamusanga mu Serapia mu Great Library oluvannyuma ne bakwata tiles ezali mu library Africa ng'ina tiles tuli mu mwaka gwa 391 CE so called AD ne bajja mu tiles ezo ne bakwata eddiba lye ery'oku mubiri ne bamuskininga off bamubaaga awulira kati buli muntu yenna yawulira nti basse Hypatia abasajja bano aba Opus Dei abasajja abakyaki aba Prabroni Army buli muntu yalinamu amagezi aga sayansi yatandika omukweka n'amulemera n'abeera nga teyeeraga kubanga buli yali alina ky'amanyi ng'omanyi ku kya sayansi kuba kigenda kukuutagana n'enzikiriza y'ekizungu ey'obufere. I'm not speaking about African spirituality ey'obutonzi n'obwetoowaze era eyeeyoleka ey'okuwulirako n'okulabako wabula eri ey'okukola ki ey'okubakkirizisa kye mutamanyi okitegeera abantu be basinga okutta ennyo waliwo ebiseera ebyakawumpuli bwe yajja n'akwata okuva mu mwaka nga ogwa 915 the great plague the black disease bagitanga the great black disease oba black chi because bali mu dark ages but ngatete kwata abaddugavu n'abakwata tuka mu mwaka ng'ogwa 13 nga kawumpuli asusse nga balina scurvy njala nga balina ebigenge leprosy they were lepers kati nga ekintu ekiriwo ekigumya abantu yalinga church bye biseera abantu we basitulanga emisalaba those are the dark ages nga abantu bakwata kibooko ne bagenda nga beekuba nti bwe baneekuba omutonzi ajja kuwulira Yesu Kristo by then tewaliwo leta je remember Yeshua Amashak Jesus ibn Joseph oba ibn Yosef mutabani wa Yosefu Jesus mbwajja kubayamba the one they falsified in the first place gwe basooka ne bajjoteekawo kuva mu Potalame kati abantu abaddugavu baatuuka ne batandika okugamba nedda jjukira by then tufuga Spain ne Portugal gye tuli tulina be bayita bamuwazi babbabazi bakakensa mu science mu kaseera ako
abaddugavu batandika okutabula eddagala nga bajjajjaffe bwe baalikolanga emyaka 10 emabega batandika bo okwejjanjaba. Abasajja bo basitula emirambo ne bagireeta mu Carthage, obwakabaka obuli mu Tunisia. Mu Carthage ejja kawumpuli ne bagisuulayo nti naffe atukwate, nga abaddugavu bakozeemu ku ddagala. Teyina gwe yakwata ne bapoisoning emirambo ne bagisuula mu migga nti kawumpuli akwate eno aba plague ekigenge ekyo ne bigaana byasigala bikwata bo. Kuba abaddugavu balina remedies ezibijjanjaba nga bamanyi science ali okwo, era nkusuubiza oyinza okubaawo nga tolabangako na muntu aladde kigenge bwafaanana, nga tolabangako na kawumpuli, naye genda obabuuze mu bazungu olabe ne kati babadde bakyamulina gyali. Abaddugavu bajjanjaba. Kati church n'enzikiriza zonna okuwulira ettima nti bano abatakkiririza mu byaffe ebyekidweteke ebyeki Roman Catholicism, Catholico, abatakkiriza mu Muhammadism oba Islam batandise okujjanjaba system eyaabwe in the African way. Ne batandika ne balangirira mass murder, buli yalina amagezi ag'okujjanjaba. Awo church weereetera bali be bayita ba Knight Templars ne bajja ne batandika okugenda nga batta abantu. Buli yalina amagezi ago agajjanjaba mu nkola y'ekinnansi n'ey'omu ddagala. Singa tuli wala nnyo era singa twatuuka wala nnyo okusingira ddala ne kati we tuli, nti otherwise olugendo tutambula tuludda wa bubi. Kubanga Rwanda tugambe lwaki? Because abantu babaleetedde okukkiririza mu bintu bibiri nti bisobola obajjanjaba, nti ebyobufuzi n'eddiini balooza bye bisobola obajjanjaba, which is wrong. You know, in religion and politics, people's beliefs and convictions are in almost every case gotten at second hand and without examination. You follow what I'm saying? Nkugambye munzikiriza ezo engwira n'ebyo ebyobufuzi, enzikiriza z'abantu n'okwewaayo kwabwe munzikiriza ezo mu kaseera kasinga bakufuna nga kwa kukunkumula, kwa kumuvumba, era nga tekuliiko kusooka kwekenneenya. Bafuna enzikiriza n'ebyobufuzi eby'omuvumba, kunkumula, tebiba first class, era nga biva mu b'obuyinza bennyini abatasoose nabo kukolebwako examination, okubuza ebibuuzo biki bye balina okuba nga batwala nabo nga bye bafunye mu ndowooza bye bawa abantu nabo babifuna ku mivumba, okuva ku bali be banani examiners abatalina na kusetinga bibuuzo, nga ebigendererwa byabwe n'ensalabo byabwe tebyetaagisiza na ddala kuleeta mu bantu kwogerezeganya. Simanyi oba ontegedde bulungi, mumanyi okwebuzaabuza Luganda luwanvu, sinza amanyi simanyi Luganda lungi nnyo lwero lwensobola okwogera era lwenfurezinga, abatalutegedde simanyi. So simply ngambye, in religion and politics, people's beliefs and convictions are in almost every case gotten at second hand and without examination. Nobody examines from authorities who have not themselves examined the questions at issues but have taken them at second hand from other non-examiners whose opinions about them are not worth a breathtaking. So buzibu bw'amaanyi if we come into there. Nti kati we tutuuka eyo, you think osobola okufuna political healing n'olowooza nti ogenda okufuna religious healing. It is not going to happen. Kubanga bajjajja Abafirika abaasookawo, they devised the system ey'okujjanjaba esookera ddala era nga bagimanyi. Tugenda kuba tuyitako mu biwandiiko ebimu. Ngenda kutwala mu kiwandiiko, ku biwandiiko ebisingibwa ddala okubanga byewuunyisa nga bwe tuli mu medicine. Ogenda kuba owandiika, ogenda kuba onootinga. Ngenda kusomesa ebiwandiiko bingi bye tugenda okulaba.
Tuyina ekiwandiiko ekyawandiikibwa mu mwaka ogw'olukumi-mu-550 BCE, before the common era. Kiri mu myaka kyawandiikibwa 1550 BCE. Bogatako emyaka 2018 kiri mu myaka 3568 3568 3568 years. Obukulu kyekiwandiiko kyengenda okwogerako. Ekiwandiiko kino kyekiwandiiko ekirina amagezi agakwata ku herbs. It is called a medical papyrus of herbal knowledge. Magezi agajjanjaba ku ddagala eriri herb. Kituuka ne mu maaso tugenda kulaba sajjiko ebyokulongoosa n'ebirala. Mu biwandiiko bino kyekimu ku biwandiiko eby'omugaso ebiyitibwa papyri ebyawandiikibwanga ku bitoogo. Abasajja bali abaddugavu basalanga ebitoogo, ekitoogo bw'ekisala munda kyeru ne bajjamu akawewere nga bakasaze mu layini ne bakebasa kumpi n'akalala ne bukola ng'omukeeka nga bunyogoga ne babwebasa ku kintu ekiri flat ekibyabaativu ne babyatizako ekirala kungulu, oluvannyuma lw'okkala ne bukola olupapula ne bawandiikako kwe kuva ekigambo paper, kati baziyita papyri. Era nga ekiwandiiko kino bakiyita the Ebers papyrus we bakiyita. Ebers papyrus spelling eri EBERS papyrus kati we bakiyita naye nga siri erinnya lyakyo ettuufu. Ngenda kutegeeza lwaki. Kinoonye. In fact nandigenza okusomesa topic eno ng'omaze okubikula, alina internet yo. Genda ku Ebers papyrus. EBERS papyrus is PAPYRUS. Tutandike nsomese ng'olabayo. Wensomesa. Kiwandiiko kino kyagulibwa mu bifo ebya Laza mu Thebes mu biseera bya ekiseera ekyakinnyika Ggobe mu mwaka ogwa 1873. Kyagulibwa mu Africa ne kitwalibwa omusajja ayitibwa George Ebers oba Ebers. Ekiwandiiko kino we twogerera kiri mu gyeyitibwa University of Leipzig mu Germany. Kiwandiiko kino singa tubijjayo baba tebalina bye bagenda kusomako. Germany eridde ssente ku kiwandiiko kino ezigenda mu bukadde na bukadde obwensimbi. Kambalire ku pound kubanga ensimbi zibaliiriddeko ebitabo bye bakubye nga bajja ku kiwandiiko kino ne bakomyawo mmwe ne mugulanga textbook ne musasula ng'ekiwandiiko kyava wano nga Germany University ya Leipzig yekiryamu ssente tekijja kukkirizibwa. Ekiwandiiko kino kyawandiikibwa mu mwaka ogwa 1550 nkugambye gy'emyaka 1358 okuva kati. Era nga kigambibwa ate nakyo baali bakopye ku kirala ekyasookawo. Era nga eno gye bayita Ebers papyrus kiwandiiko kyamiko pages 10,000 pages 10,000 nga kino kitegeeza kiri meters 2 obuwanvu. Meters 2 obuwanvu. Woba balandoza ku kisaawe ky'omupiira ova ka 16 kana ka kipa n'olyokodde eri gye bakubire koona bwe buwanvu kumpi ng'obw'ekiwandiiko meters 2 kuva eri we bakubire koona otuuka kano ka square komunda aka goalkeeper ke bayita 16 mu kisaawe kumpi bwekityo bwe kiringa bwe kyenkana. Ekiwandiiko kino waliwo ebiwandiiko ebirala ebina ebikivaamu n'ebirala ebyongera ku magezi gano
ag'omusono ag'Abafirika. Kuliko ekiwandiiko kye bayita the Kahun Gynecology Papyrus. Kahun Gynecology Papyrus, KAHUN. Gynecology kwasaganya ku by'abakyala, reproductive system eza wansi, ebitundu byabwe ebyokuzaala. Kikwasaganya mukyala azaala atya nekyo ekya Kahun byegata ku Ebers Papyrus. Kuliko gye bayita Edwin Smith Papyrus. Erika Kahun Papyrus ate yo yawandikibwa mu 1800 BCE. Esinga kweno Ebers ya Ebers nkugambye eri mu 1555. Kahun Papyrus yawandikibwa 1800 BCE. Kati bwogattako emyaka gyakati ebegendera ddala mu myaka 1318. Ne tuba ne Edwin Smith Papyrus yawandikibwa 1600 BCE. Ne tuba ne gye bayitadde Hist oba the Hiast Papyrus, HEARST, eyo 1600 BCE. Kati waliwo endala gye bayita Bragish Papyrus, BRUGSCH, yawandikibwa 1300. N'endala gye bayita the London Medical Papyrus. London Medical Papyrus yawandikibwa mu mwaka gwa 1300 BCE. Bye biwandiiko ebivuddemu ebiwandiiko bya science ensi kwetambulira kati ebiseera byonna. Byonna ebiwandiiko biva mu Afrika. Ebitabo bya science by'owulireyo Bakali University ya California. Ezimu kuzisinga okusomesa science, molecular biology, biochemistry, awo wonna histology, studying ya tissues. Ebyo byonna ebiwandiiko basoma mu ebyo. Byowulira ku Cambridge, byowulira ku Harvard, ku Yale University. Ebyo byonna ebiwandiiko nkugambye tuyina Ebers Papyrus, tuyina kye bayita the Kahun Gynecology Papyrus kikwasaganya kuzaala kw'abakyala kukka. Edwin Papyrus ekwasaganya surgery na kulongoosa mutwe, neurosurgery. Tujja zikabalingako ez'endala leero tukute ku Iba. Tuyina the Hist Papyrus ekwata ku mitima, the Brugas Papyrus ne London Medical Papyrus. Amanya ago ge bazituuma si ge gaazo, lwakuba abazigula ne bazitwala eyo nga bege manya gaabwe ne baziteeka mu library eyo. Ebiwandiiko ebyo ne basobola okuba nga bakola ki? Babyeddiza. Mu kiwandiiko ekya Iba Papyrus, mu kiwandiiko ekya Iba Papyrus oba Ebers Papyrus, kiraga okujjanjaba okwa asima oba athima, nga kinnyonnyola nti okujjanjaba kwa athima olina kubanga okwata mixture, ogatta ebintu ku ttale ebyenjawulo n'obifumba n'obikumako omuliro ng'obikumidde ku kabulooka nga okuma enkoomi, nti omuntu oyo alwadde athima asobole okusika omukka ogwo abeere nga awona ki? Awona athima. Era ekiwandiiko kino kiwandiikibwa mu kye tuyitibwa Heretic Egyptian oba Ancient African Writing, Kemetic Writings, nga kipreservinga ze basinga ze bayita the most voluminous records of ancient African medicine known. Scroll eno nkugambye ekiwandiiko kirina emikoki 10 era nga ze meters 2. Kiriko formula eza medicine 700 medical formulas ne remedies ezenjawulo. Ekiwandiiko ng'ekyo ekiri bwe kityo tujja kusooka ndoza tufuneko ku kopi ezimu tubeere nga tulabako, tuleme kusoma nga tetulabako. You can give us Papyrus 1. Papyrus 1 as we proceed. Yes. Ekiwandiiko ekyo kiraba. That is Papyrus 1. Ekyo ekiwandiiko Ebers. Ekiwandiiko nkugambye kiri mu myaka 1368 nga Abafirika be bakiwandika, kati kiri mu University eya Leipzig mu ggwanga erya Germany. Abafirika bawandiika ezo zezimu nkuwaddeko akamu ku kapapajjo nkugambye
kirina pages weziti obupapajjo 10 tuli ku kapapajja akasooka tuli ku asthma n'endwadde endala wano ebyo formula gye bali mu kunnyonnyola kivaayo ne kigamba nti nno tulina formulas ezijjanjaba n'eddagala lya mirundi 7 mu kiwandiiko ekyo kyennyini kiraga amagezi ag'enjawulo kiraga engeri y'okujjanjaba endwadde ezirumbye ez'obutonde oba ensindike era nga muno mwe muli ne kye tuyita evidence eya kye bayita the long tradition of empiricism. Empiricism kitegeeza mu psychiatry medicine. Empiricism is the theory which states that all knowledge is derived from sense experience stimulated by the rise of experimental science. Eyo theory eryawo empiricism ye theory oba yansomesa egamba nti amagezi gonna gajjibwa mu ntegeera y'ekintu nga okimanyiriddemu okinamu obumanyirivu era ne kyeyongezebwa okuba nga kiyoyootebwa okutuuka ku mutindo gy'okoma okuba nga okigezesaako stimulated by the rise of experimental science. That is what the document ekiwandiiko ekyo bwe kigamba nga kikutegeeza kinti ekitegeeza abafirika bano baakolanga kye tuyita experiments. Omuntu tasobola kola experiments baddugavu mmwe nga talina labalatule nga talina wakugezeseza wategeera ekitegeeza aba ategeera byagezesezaako engeri omusaayi gwabyo gye gutambulamu engeri gye biryamu aba amanyi kye tuyita behavioral science. Science akwasaganya ku mpisa y'ekyo ekintu kyagezesezaako n'obulwadde obwo bwagezaako okujjanjaba engeri gye bweyisaamu n'abeera ng'akola ki era mu kiwandiiko ekyo kirina kye tuyita a treatise of the heart. Omutima bw'otuna ku mukono ogwa ddyo ku screen ye ne wasembe walinga angles ezo z'olaba ziri mu kulaga ki ntambula ya musaayi. Kiwandiiko ekyo ky'oli mu kulaba ekyo kiraga kinootinga bwe kiti kankunnyonnyole mu Medunature engeri gye notes zaakyo ze kigamba nga kimaze odifivingwa kigamba it notes that the heart is the center of the blood supply with the vessels attached for every member of the body. Kidini wano ensigo tekijoogerako nnyo wabula kiri mu kwogera ku mutima. Mu kiwandiiko kino kivaayo ne kigamba mental disorders are as detailed here in the book of the hearts. Kikulagira ddala enkyankalana abalwala ku bwongo ku mitwe mu chapter oba mu ssuula ku papyrus eyitibwa book of hearts ekitabo ky'emitima kikulaga nti n'omutwe gulwala olw'ensonga olw'olumu olw'omutima ne bajjayo disorders ez'omutwe ng'eziriwa depression okunyigibwa owulira okooyo onyigiriziddwa weekyanze ne condition endala gye tuyita dementia ziri covered. Depression ne dementia DD ziri awo mu ekyo ekiwandiiko ky'olaba. Dementia mu science dementia is a chronic or persistent disorder of the mental processes caused by brain disease or injury and marked by memory disorder, personality changes and impaired reasoning. Abafirika bano bagambye dementia kyekiwandiiko ekirimu dementia kitegeeza yendwadde eremerako etali nnuŋŋamu ya bwongo obwongeri gye bweyisaamu nga kireetebwa olw'obulwadde obukwata ku bwongo oba ng'ofunye akabenje konna ku bwongo era nga bino birina laama eraga nti oba n'okuba ng'obwongo bwo tebukyatereka butereka ne bwerabira memory disorder nga bulina kye tuyita personality change n'okyuka n'olaba omwana nga tomuyita muntu mukulu n'okyuka n'olaba omulala n'omuyita kitaawo nga toconnectinga bulungi kireeta ne kye tuyita impaired reasoning tosobola kunnyonnyola bulungi obanga omuguwa eddalo ku nsonga eyo. You can take away that document, Mr. Producer. Okunnyonnyola ku kiwandiiko ekyo kuviirayo ddala ne kulaga ku disorders zino ze nkugambye omuli depression n'omuli gye tuyita dementia. Kunnyonnyolera ddala disorder ziraga nti abafirika abedda
bali conceived ku kintu kye bayita, they were conceived of mental and physical diseases in much the same way nga kati we babiraba obulwadde obukwata obwongo nga bubukwata oba ne bubugongobaza olwa accident n'ofunamu knock hippocampus nebera nte kyapiikinga bulungi n'ofunamu dementia. Nkugambye dementia is a chronic or persistent disorder of the mental processes caused by brain disease or injury and marked by memory disorder, personality changes and impaired reasoning. Tosobola ku reasoninga bulungi, kunnyonnyola bulungi kubanga bakyetegereza batya, baali bamanyi omuntu omufirika alina kunnyonnyola atya the reasoning of a black person. Eyo badde gundi esooka, page esooka. Era kikulaga nti abasajja bakati science gwe bakozesa yali ku ekyo ekiwandiiko. Bwe tugenda ne tukijjayo mu Leipzig tebalina balambuzi bagenda kulambula kubanga kiwandiiko kya wano bakijje wano mu Laza mu Africa mu Thebes. Bwe kikomawo ekiwandiiko kyaffe wano abalambuzi balina okubanga bajje eno. Waliwo ekirala ekya gundi ekya Makdara kye twagala okujjayo nnaku zino kikutte ensonga y'amaanyi n'ebyo tujja bisanga mu maaso. Tulina akawaayiro akakwasaganya ku nsonga ez'okuba nga bakwasaganya enzaalo. Wano we tugenda ogenda tulabe chapter oba muko gw'okubiri omulala nja kukolako emikondo zange ebiri njoke kati nkuzza ate ku bisenge olabe engeri gye twabikola mu kiwandiiko kino. Mu chapter ey'okubiri etulaga chapter ekwasaganya contraception, okugerema okubalirira enzaala, diagnosis eza pregnancy, engeri omukyala gyakola ki gye bamulabiriramu eddagala alina ndimira ddi, alina okumenya okukola ki, ebyo byonna n'ensonga zonna eziri gynecological matters zonna nga kino kikwata ne ku ndwadde ez'omu byenda intestinal diseases, nga kikwataganya ze tuyita parasites, ebiwuka ebyo ebiyingira munda ne birya kuggwe, kikwasaganya ku gye tuyita endwadde z'olususu n'amaaso. Kati nga dermatology ekika kya science kikwasaganya okusoma ku nsusu, abaddugavu bakiwandiika era mwe kiri mu kiwandiiko ekyo. Kikwasaganya ku kye tuyita dentistry, amannyo, nga mwe muli ne kye tuyita surgical treatment of abscesses and tumors, ewamu ne kye tuyita okusetinga amagumba abamenyese, ekitegeeza mwalimu be tuyita osteoporogists, abakwasaganya amagumba n'ensoma y'amagumba, abakola osteoporogy, ewamu ne burns abayidde omuliro. Nagamba abscess, it's a swollen area within body tissue containing or accumulating pus, or it contains an accumulation of pus. Kasitoba nga oyina abscess ke kantu akazimba ku mubiri ne kabanga kajjuddemu oluzizi, that is tissue fluid, formation of tissue fluid. Tissue fluid eruzizi olwo naye nga mujjuddemu amasira munda. Abaddugavu baali bamaze okubanga ebiwandiiko bino babiwandiika ebiraga n'okukola ki okujjanjaba. Give us Papyrus 2 tulabe ekiwandiiko ekyo. Papyrus 2. So ekyo kyoli mu kulaba kyekyo ekivuddeyo ne kikulaga nti abakulu baali bamanyi ku kye tulita contraception. Chapter eraga obadde ki olina okubuusawo omwana okuzaala ono n'ono. Waliwo obuntu bwe twazanyisanga bwe muba mujjukira buwandiikibwako wano, bwe twakozesanga nga buddole nga tubuteeka ku maaso nga buddole obw'abagole, kabaamu akantu akak'omunda ng'akasigo. Akasigo ako bw'okamira tokaabya, bw'okaabya katabu, naye okamira nga kalamba. Kasita okamira bw'oti
togenda kufuna lubuto paka ng'osazeewo space ng'abaana bo keekaakolanga ng'ate tekalina effect mu mubiri osigala ne appetite yemu ogenda mu nsonga ez'ekikyala naye nga olubuto tosobola kufuna paka nga kayisizaawo ebbanga lye baatugamba nga lyagendanga mu nnaku 720 ennaku 720 z'emyaka 2 Afirika baali bamanyi space ng'omwana wa myaka 2 era ogenda okutunulira olw'akasiga ako ku nsonga zonna ez'okuzaaza omukyala olubuto wansi era nga bino ebiwandiiko bye byayambisibwanga abasajja ng'abasajja ba Imhotep okusobola okuvaayo ne babeera nga bajjanjabira ddala ne babeera nga bakolera ddala ensonga ez'okujjanjabira eddala era bwe tutunuulira mu kiwandiiko ekyo kitulagira ddala nti munnange okujjanjaba okusala eddiba olina olusirasira luli mu mubiri ekitundu kizimbye ekyo ekiwandiiko kye baakozesanga Ibers Papyrus gye tuliko kwe tuli era nga yedagonizinga mu lubuto nti ono mufunda amagumba talina prolactin hormone oba relaxin hormone amagumba tegaate kusobola kubanga ata azaala omwana omuleeta ku nsi oba abaana oba abalongo oba ensekeze zirinamu obuzibu ebyenda bye birinamu obuzibu oba mulimu akalwadde akabadde kalya okufulumya omwana ng'amaaso malwadde naddala katugambe nga oyina enziku oba gonolia atera okuleeta olusi natta amaaso g'abaana abasajja bano Abafirika baali bamaze okubanga bakiwandiika nga balina okubijjanjaba n'okulongoosa okw'amaanyi ennyo okukamala kwe basobola okubanga bekkenneenya ku nsonga eyo era tulabira ddala balina embeera nga eya kansa ekyandibadde ng'ekiteetaagisibwa mu mubiri. A cancer is something that is not needed in the body most of the times. Bagamba ku example ku Ibers Papyrus kuliko kye tuyita examples of medical remedies ebirabibwako ku nzijjanjaba n'ebyokulya ebyetaagisa ebyokujjanjabi mu busawo. Kigamba nti recounting a tumor against God Zenas, it recommends do thou nothing there against. Okwewala obutafuna kintu kibi mu mubiri gwo kigenda kuzimbya ku lwala buyinjayinja bwa nsigo kidney stones nti do thou nothing there tolya kintu kyonna kivaayo kulemesa nsigo kutambula. Ekitegeeza baali bamanyi renal system nga bwetambula nga bamanyi ensigo nga bwejja nifroni nejja okuyita eri ku zibomanis capsule nekola loop of Henry nekola okureducinga urea netambula mu zetuyita kwegamba nga science ono bamumanyi bulungi okutegeera. Mr. Producer, I can take away also that one and we see. So bwotunula ekitegeeza mu kiwandiiko ekyo abakulu bano baali bamanyi ebikwasaganya n'ebirala. Bamanyi nti ensigo bw'oba urinary tract yo okola bubi onywa omwenge mungi nnyo todilutinga uric acid oba urea agenda kusukka obungi kati yeetaaga ogenda mu kye tuyita glomerular filtration. Kati glomerular filtration yeno okuva eno gye bayita loop of Henry kabanga eddobo okuva eno okujja okusala urea oyo mu balansinga nga alina okuyita mu distal convoluted tube. Distal convoluted tube ejje eriwe concentrations zino ezijje za urea zijje zambuke paka eri okusobola okubanga uric ne urea bibalansinga okola kye tuyita glomerular filtration rate eri ku nomo. Abaddugavu nga bagimanyi era nga bamanyi biki ebisobola okuleeta singa ensigo yo teba nnungi omwana oyinza obutamusindika bulungi n'avaayo kubanga urinary tract yo eba tolina maanyi gasindika na musulo bulungi nga ggwe oba tolina na maanyi geetaagisa kukasuka wala musulo. Kati kitegeeza nti n'okusindika omwana ewala ojja kuba olina obuzibu. Ne baleeta kye tuyita text oba doctrine oba ensomesa eraga engeri gye bajjanjabamu omukyala aganya osindika omwana n'oyo yeetaaga okuba nga akola ki nga atafunafuna lubuto yandiba oba walukindo kubanga babalongoosanga tafunafuna lubuto
kali akagundi kenkugambye obwo butwazanyisanga obumuli ne tubuteeka ku maaso ng'aga buddole muba mwaka akasigo bwe bakamira omala ennaku 7 olubuto nga tewali wabula endala eddagala erya to prevent conception okutwala olubuto amangu okufuna olubuto okugema okuzaala abaana ab'omuddiringano olumulumu nga siba planning bayina eddagala eddala mu ekyo ekiwandiiko ekyo kyolabye kigamba smear a paste of dates kwata osaabe ekitole kyozze mu ntende entende bw'ozijjamu ekitole kimu ng'ozikubyemu kijuice gattamu akasiya olumala oteekemu omubisi ogw'enjuki omubisi gw'enjuki gujjanjaba endwadde 49 ekyo olina okimanya okwata omubisi gw'enjuki ogutaddemu entende ne gasiya oba akasiya oba simanyi ngeri gye tunamuzza bulungi oba twaguyitanga omuti gwa kasiya oguteekemu olumala obigatte ku pamba wool pamba tuli mu document egendera dda mu myaka 1368 olumala ne bigamba mu document yenna egamba and apply as a pisare or a pisare document bwe wandiika bwetu tuli ku muko gwa 2 gwolabyawo mu Ibaz papyri oba papyrus egambye to prevent conception smear a paste of dates acacia and honey to wool and apply as a pessary. Now what is a pessary? Grandabot. P-E-S-S-A-R-Y. P-E-S-S-A-R-Y. What is a pessary, Zulu? Pessary, science, it is a soluble block that is inserted into the female genitals to treat infections or as a contraceptive. Zibanga suppositories, vaginal suppositories. Siriku anal suppositories ezamu aba hemorrhoids. No, I'm speaking about zino. It's called a pessary. Katikabanga kagoye nga bakanyuse, it is soluble ka block kalimu entende zino kasiya n'omubisi gw'enjuki olumala nayimirira at 90 degrees. 90 degrees ezo ze babayigirizako kati okwambala bikondo mu by'abakazi ebyo ebya cheap abortion ebyo ewamu nerjeri gwe babasomesanga nti you stand at 90 degrees and you smear. Kati wana abaddugavu bakulaze they already had this. Omuzungu ali mu kopa the same system. So ne bakozesa akagoye nga bakozesanga pessary. Katero kubanga kali elastic somehow. Ne baddamu ne bakulaga n'okukakanya omubiri ng'agenda kukola ki kuzaala. In fact wabanga yali tafuna lubuto nga bagamba okwata garlic katungulu kyumu era n'omuteekako omubisi gw'enjuki n'okoona n'okwata akapamba y'omu n'ateeka wansi n'ayeesiba ekiwero nga bwe mumanyi abakyala ne yeebaka mbwe nkyakawewo kagundi ono katungulu kyumu we kafulumira mu kamwa n'okawulira omwami jangu mugende mu byammwe agenda kufunirawo olubuto ebbanga eryo eriddako aba agenda kufuna olubuto bo tebalinayo bya bugumba baali basajja bakakensa nga n'okuzaaza bakuzaaza. Mr. Producer, if you can go to kudwaliro give us surgery 1. Let's go to Komombo tulabe kudwaliro erisinga obukulu we babijjanjabiranga nalisomesako. Now awolaba eryedwaliro it's called the Paank yeddwaliro eryasooka wano oba ku nsi ddwaliro lya Imhotep mwe yasobolanga okukolera ebintu byonna ebya science equipment zonna zitwizzers nga zonna kweziri scapulars zonna nga kweziri kankusomere ku instrument ezo ezimu oba ebyo byolaba bw'olaba no ku mukono gwaddye wali akafaananyi ka TV Africa ka logo waliwo sinka ekyo no kiri ku kisenge ebisenge eddwaliro erisinga obukulu liri mu myaka nga 15 okuva kati kubanga great reunification oba okwegatta okw'amaanyi okwaliyo 3100. Ku mukono ogwaddyo wansi waliwo sinka zemugamba nti kati azimbye enkola ya kizungu sinka. Imhotep wali ewazeeko wane wasooke wali sinka wali inscriptions ebyo biwandikiddwa waggulu obwo bolaba nti olina okunaaba bootya engalo kano n'okakola disinfection n'okajjako bino kano n'okateekako kino kano n'okajjako kino kano n'okatwala booti. Kati equipment obwo obuli wakati bwe bakozesa mu science nkugambye tuli mu biwandiiko biri mu myaka mingi nnyo.
tuli mu biwandiiko ebigenda ddala mu myaka 14 plus. Okwo kuliko ennaku zino gye bayita the adere cruise tissue forceps ezikozesebwakawo ebyo byonna babikozesa ku baana. Tulina kye bayita the Addison baby forceps carved ezandibadde nga eziri awo engeri gye bazikozesaako. Balina gye bayita the Abbott scalers ebyo mbikutwalira mu order nga bw'oziraba tweezers ezo. Tulina gye bayita the Beirua ear lips oba ear loops. Beirua is B-I-L-L-E-A-U then ear okutune loops. Kulina gye bayita the Beck gallbladder surgical equipment ne Beck uterine curettage oba curettage Beck B-A-K B-A-K-E then uterine is U-T-E-R-I-N-E then curettage oba curettage C-U-R-E-T-T-E-S ezo equipments nga bw'oziraba. Kuliko gye bayita Bowman eye scapula ne Bowman probes. Kuliko ennaku zino bagiyita batya bagiyita Dejejedin gallbladder gye bagikozesa kagundi ake ya gallbladder Dejejedin gallbladder. Bino byonna no bintu by'abasajja baddugavu. Kati ne babba akambe ka Imhotep ne batandika okayita the Dutchman cataract knife. That's not a Dutchman cataract knife. Eziri yawo those tweezers size. Tulina gye bayita Finochinto rib spreaders ebyo bigwanvuya wano mu mbirizi muzisike singa wabawo ekyetaaga nga twagala kugira mu mbirizi bakita Finochinto rib spreaders. Ezo equipment ezo zoli mu kulabaawo kuliko gye bayita Gallipot kuliko gye bayita Gazinat kuliko gye bayita Langer forceps equipment nyingi nnyo eziri awo. Kuliko kandabe ku line ene ya wansi line olaba wansi nga tonasemberera ku baafu wakati ku mukono ogwa kono kwebyo bya wakati ebyo ebyuma byendi mu kusomera ku mukono ogwa kono wakati va kwebyo bya saake ebyo byolaba nge bya saake bibiri obwo buddako waggulu obwo obumanyi babuyita Matthew fine needle holder. Ezo Matthew fine needle holder kati ate bwodda ku gundi yemu obubuddiridde bwe bayita Mayo hanger fine needle holder. Ezo zonna equipments z'abaddugavu kuva dda nga be bazirina bazikozesa. Imhotep agenda kujja anaabe engalo mu sinka akwate equipments zezo nga bw'ozirabawo nga webiri agamba omukazi olina okusquatinga sitama omwana aveyo by gravitation asikibweyo amaanyi. Ennaku zino kye bali mu kusomesa abantu nti you squat sitama si bino ebyamwe ebyakutama ebyekisibu sitama omwana aveyo asikibwe by gravitation. Yoli omukyala gwolaba ali olubuto alina ku gundi ku wagendo zaalibwa how dare document eri mu myaka 15 eraga up to now bakyatambulira ku system yemu. Who is fooling who? Give us surgery 2. Also we see the same documents in Komombo. Surgery 2 Mr. Producer. Surgery 2 bibyo byennyini same equipments zanyini mu ddwaliro erisinga obukulu erya Paank because these were the masters scribes of medicine, African scribes abagezi abamanyi. Era bw'otunula inscriptions ku mukono ogwa ddyo eno waggulu wotuna ku screen yo waliwo akutte omuggo akutte instrument of power the scepter. Imhotep agenda kujja. In fact, if you give us surgery 3 we can get the clear picture there. Yes. Abasembedde kujja kukola ki kukola operation. Era omulaba wali atudde ayambadde agenda vayo mu ntebe ye gy'atudde ajje anaabe engalo. Naye olaba sink eyo ena drainage pattern ekka wansi aveyo ajje anaabe engalo ajje ku mmeeza okuli equipments ze mu Paank agenda ajjanjabe omukazi oba omukyala. The Africans already had these. You can take away those ones, Mr. Producer, as we proceed. Mu kiwandiiko kyekimu mu Ibaz Papyri tulaba kye bayita
drunkanichuriasis bagijanjabanga batya drunkanichuriasis oba gye tulidde okuyita ginworm oluyoka luno lwimajinga nga luli wansi w'eddiba ly'omuntu mu luliba lw'omunda. Mu drunkiniasis ekiwandiiko kigamba nti kwata ku nsikomekerezo y'oluyoka luno luwamu around ku sitiiki yaalwo obeere nga olusika mpola ng'olujja mu ddiba bwotyo bw'ojjamu olina okurapinga endi eri mu imaging eri mu kufuluma ey'oluyoka lwonna oba oluli mu kiriba oba oluli mu kintu kyonna kasita osibako toloza bw'osibako akagoye obanga kapamba ne keetoloola oluyoka luno kwata akati bw'okwata akati kateeke mu lupamba tandika okwetolooza lupamba nga ayeetolooza nga alina kyakola ki asiba omuguwa gy'okoma okwetolooza bw'oti oluyoka luli lugenda kuba lwetoloola nga luva mu ddiba you are going to slowly pull it out wabula up to now kumala emyaka 35 it remains the standard treatment gye bajjanjabirako ne kati. Now the African scribes of medicine bino byonna baali babimanyi mutandise okutuleetako how can I call it scientific dysentery wamwe bananga omuzungu yayiya kino bananga bere singa siddagala lyabo nagamba if diet is wrong European medicine is of no use. Even if diet is right still European medicine is of no use kubanga eddwaliro ery'abazungu bakwata remedi zino tebabirina ebirungo ebimu ne babikendeeza mu percentage tebabina ne babifabricating laboratory made kati bye bakuwa tebakuwa healing kujjanjaba they only treat they don't heal tebawonya but maintaining they are only there to handle mbeerayo to maintain embeerayo era bakuwa antibiotics ne bagamba mune zino za kukuumisaawo embeerayo ulirenga alyoke obulamu bwo buba bukka kwe kusteekawo life expectancy they expect y'okufa ku myaka gino because they have poisoned y'okutuuka ku bbanga bweriti mugende mugeme kino mugende mugire kino mumire lino poison by prescription kati gwe bakuwadde omungi kwe kubeera nga bamaintaininga era we bakuwanga antibiotics kuba nemmeeza kubanga baba bakubbye bavaayo mu kiwandiiko ne bakulaga engeri y'okukozesa kye tuyita ocha clay oba okra clay nina akazanyo bakayita okra jona katwalidde yakaabye ekibalu the greatest mathematical game ever OCHRE ocha lyebumba eriva mu ttaka erina kye tuyita ferrex oxide nga liba bumba nga litambula okuva mu langi eya kyenvu ow'amazzi ne lifuuka erya kitaka oba ne lifuuka erya kasaayi bwe lityo ng'ovudde ku liri ebbumba eryeru ebbumba eryeru ffe tusinga oba nalyo nagamba eryeru baliyita keolin ebbumba eryeru baliyita keolin naye kati ono tuli ku ocha alimu ferrox oxide kiki kyagizisa akwasaganya gastric juice akwasaganya ne salivary amylase enzyme mostly akwatagana ne gyetuyita acetylchoenzyme munda muggwe asobola okubanga akwasaganya era abanywa omwenge ebiseera ebisinga we bamira gundi ono okrekle abakolamu okubajjamu akagaali kubanga eri enzyme ekwasaganya abanywi b'omwenge gye bayita bagiyita alcohol dehydrogenase enzyme baba bamaze ogiteekako nekwatagana gye bayita enzyme catalase they catalyze and speed reaction ne bikubakuba olubuto okujjamu omwenge they get out as excrete because ekibumba kyekigwa absorbing n'omusaayi naye katwani biba bisigadde nga mu residue kivula bagamba omutamivu atagenda mutoyi nga yanywedde tonto guddamu ne gufamenting nga ne gulinya ku mutwe kati wano kyekola ne jjamu so remedy zino mwe muli kye tuyita medical clay emumbwa mwe muli kyakoyo gwe babawa kyakugaba manda gwe gekonere that is carbon abayetaaga and there is carbon 14 so carbon kasita bamujjamu n'ogira atowoloza munda bamukozesanga mu kiwandiiko ekyo kijjanjaba kye tuyita intestinal ne eye complaints
era nga yellow okra ono erya yellow ebbumba eryo eriringa erifuuka erya yellow baalikozesanga nnyo mu muntu nga ayina kye tuyita urological complaints, urinary system ye y'okufuka, omusulo gukuluma bubi nnyo, gukola ki, omukyala waafuka wamusiyirira, bintu ntuwe bityo baagikozesanga ne baginywa. Enkola eyo mu kiwandiiko kyekimu tugendera ddala mu maaso tuvaayo ne tutunula ku biki ebyali bikoleddwa mu biwandiiko bino. Wakaki gwe baali bakozeseza abasajja bano Abafirika baali bagezi. Era if you can give us those surgical how do they call it, Egyptian surgical instruments or African surgical equipments or instruments, you can give us and we see zezo zisinga ezimu ze tulinawo. Ebyo ne katuwa ebiri mu museums n'ebiri mu Bungereza. Era nga bwenzize mbikusomera bwebwo bwe bakozesa kati bwebwo obwamba obwo bulaba munanga ali mu kulaba TV Africa. Obwamba obwo bugenda mu myaka 1307. Obwamba obwo bugendera ddala mu myaka egikwata mu 14 obumu. Kubanga bwe bakozesanga okukola ki? Okulongoosa. Mu myaka gye twogerako 14 tewaaliwo Europe, tewaaliwo wadde ki. Kubanga by that time abaddugavu be bali mu civilization bali barbarians, nga bali mu mpuku, nga banywa mata gambwa, dog's milk, nga they are scared of the ice, bakava mu ice age ey'emyaka akasanvu esembayo gye bayita the Holocene period of ice age. Baba mu Holocene period nga baddugavu already bamanyi iron smelting, ebyo ebyuma bya iron, ebirala bya aluminium, ekitegeeza baali bamanyi electronic configurations, nga bamanyi numbers zeetagisiza ddala eziri mu byuma ebyo. Bibyo biri mu British Museum. If you can take away that one, katulabe what really happens. Abasajja bano okumanya baali basajja bagezi nnyo. Baatuukanga ne bajjanjaba n'embeera ezisukira ddala. We kyatuukanga kuwuliriza mu mubiri. Mu Ibaz Papyrus etugambye baakolanga kye tuyita physiology, okwekenneenya omubiri gw'omuntu, engeri gye gutambula n'engeri gye gweyisaamu. Tubiraba ne mu biwandiiko ng'ebya Edwin Smith Papyrus. Ibaz Papyrus yasobola okuba ey'amaanyi ennyo. Naye ekiwandiiko kino kigambibwa okuba baakisanga nga kiri mu masekkati, nga kiri mu masekkati ga mami gyabanga mirambo gy'Abafalaawo gwe baategekanga ne kuba jjo gikyaliwo. I can challenge you ndagayo n'ogwomu eyali mu Quran oba mu Bible nga weegiri egyabwe nkutwale mu story yaffe ya Africa, nkutandikire ku jwa Pharaoh Nema zonna nga bwe ziri Pharaoh Nema, Menezi, Seti the first, Seti the second, ba Mentuhotep, Amenhotep, ba Ramses, ba Jedefra, ba Zojia, ba Seneferu, ba Meneruka, ba Menkaure, ba Akekufu, ba Rakafre, bonna all of them nga mamizi zaabwe bwe ziri gwe tosobola kutulagayo wadde akammwe be mugamba abo. Ffe tukulaga abafu ab'omu Africa bakyaliwo. Bagenda ne bazuukula sarcophagus emu. Sarcophagus yeriringa nga sanduuke mwe baziikanga Bafero. Enkyanja kujja nkulaga sarcophagus nga bwe zifaanana ennungi zaalinga za zaabu. Naye ekiwandiiko kino baakisanga mu masekkati g'amagulu gaani ga Faraawo omu mu district eyitibwa eya Asasif. Ennaku zino mu Theban necropolis bakituma necro, obulira kigambo necro kigenda nnyo ne ebyobufu, necrosis, necrophilia, yeah. So necropolis oba necropolis gye baziikanga mu Theban ngeri mu Valley of the Kings. Mu mwaka gwa 1862 ebiwandiiko bino bisangibwa bitwalibwa era ne basobola okubitunda. Babisangamu basajja abamu abewunyisa mu nsi eno, asajja abaali bajjanjaba, abasajja abaakolanga ebintu eby'enjawulo, abekennenyanga omubiri ne baguwuliriza omutima gukuba gutya, omutima gukuba gutya, omutima gukuba gutya, era baabanga ne ze tuyita stethoscopes ne babulira omubiri gutambula gutya, okuwuliriza ne ku lubuto. N'omukyala alina olubuto bagiranga batya. Give us stethoscopes one. Tusoke tulabe ku stethoscopes ezo ez'Abafirika buno bwe bambala mu matu. Ya bwe katunuuliraako
bwebo bakambala kati abazungu bwe bambala matu ne bakwataako ne bakateeka ku mutima bakateeka ku mutima n'owuliriza ngamba omutima gwono gukuba bwe guti ezo ze bayita stethoscopes abaddugavu already bazirina togenda kubeera na stethoscopes obe nazo nga tomanyi kye zigenda kukola nga togenda zikozesa bagenda ozikizolinga oziteeka ku ddwaliro erisinga obukulu mu nsi erya Paanka Imhotep yasomesezanga abayizi babasukka mu 2,000 okulongoosa ne operation nga bakulaga eno instrument tujikuwa oteeke mu matu owulirize omubiri gw'omuntu olubuto lukuba lutya omwana mu lubuto azanya omutima ate ensigo ewalala nga bakikozesa okukola examination ku mubiri gw'omuntu. The blacks had already done this. Bibyo bifaananyi bibyo bikufaanana bibyo biri ku temples bijjudde ku walls tebasobola bikizolinga bakubye plaster babijjeko bigaanyi bagezezako bisigala njenjeru tebisoboka kuba amayinja ago gaali gamanya gasimibwa ngeno n'abagakizolinga nga bali bakakensa mu art abasajja baabo abakenkufu. Give us stethoscopes too. Give us stethoscopes too. Yes, inscriptions zizo ayambadde bulungi kasikati ke bayitaka kilt kategeza abayinanga secret knowledge in the guild alese okwasa Imhotep olaba guli omugo gwakute Imhotep ku mukono gwa konene wali ekigambo perception ekya program gulinga gwe walabye walinga agenda mukomo okulongoosa omukyala ascotinga mukole cooperation kati bano be bagamba ba midwife uyo amuletera stethoscopes gendo janjabe go and heal these people. Heal them, operate them, bafule okuba abantu abalamu basobole okuba nga batambulira mu kitangaala ekyaki ekyobulamu mu bujjanjabi. But what happens tojja kubisangayo nga bagezaako bikusomesa gwe ate nga abaddugavu babikola dda mu biseera ebyo ebyedda. If you can take away that one, let's come and see another thing. You can take away that one. Tulina ekyayewuunyisa abasajja mu 1971 mu ggwanga erya United States of America. Museum eyitibwa Rosicrucian Museum eya California. Rosicrucian oba Crucian Museum. Rossi ROSICRUCIAN Museum. Rosicrucian Museum ya California. Mu mwaka gwa 1971 museum eno yasobola okufuna sanduuke oba coffin sarcophagus eva mu bitundu ebya Africa nga erimu enjole ya omukulembeze omukuba Faro mu bitundu bya Africa ancient Kemetic oba Kemet nga musajja wa kitiibwa wa ntiisa nnyo oba abasajja ab'ekitiibwa ekyawaggulu mu bukulembeze bwa Africa. Mu 1971 oluvannyuma lw'emyaka egyayitawo emyaka nga 2 tiimu y'abakakensa mu science abeeta bakakensa nga si bakakensa bye batambulako bakakensa bawanga babijjana mu Africa temuli wabula abeeyita bakakensa abakopa ebyafaayo by'abaddugavu ne babyewandikamu ng'abo abazungu bakyeruppe bamwe yanayina waabayita bansigo njeru sijja siulawo kiri waabayita naye mumanye engeri gy'abayitamu abo bansigo njeru kati gwe kikyuse otegere kyategeeza bansigo njeru abo abasayansi baavaayo ne beekanga kubanga mami nkugambye gwalinga mulambo gw'abasekabaka oba ogw'omuntu baaguterekanga ne bagubeezaawo ebbanga lyonna ne kati gikyaliwo. Mwe mutulage egyammwe egy'abaatambulira ku mazzi abaatambulanga bapita ne babuulira enjiri nga bavaamu musoke embulayi nga bavaamu kala za musoke mutulage ezaabwe ziriwa mutulage egy'Abayukaana omubatiza kale aliwa mutulage tewali tugenda kulaga mu Africa tulina balina myaka 15 goliawo so naye katosobola nakutereka boyinza ogenda n'ozikula jjajjaawo eyazikibwa emyaka 15 mabega nga taliimu naye kati kolaba abe 15 nti webali wano bagenda ne batunuulira enjole y'omukulu ono
ayitibwa Usamontu, USERMONTU, nga bamukolako kye tuyita surgical procedure, nga abasajja bali abaddugavu bagenda ne bamulongoosa mu myaka egigendera ddala kati ng'enkumi 4 okudda emabega okuva kati. Operation yakolebwa myaka ng'enkumi 4. Munda mu kugulu kwe okwa kkono, mu viviri erya kkono, mu njole eno bagenda ogiyisa mu x-ray nga mulimu ekyuma bye tuyita orthopedic pins. Orthopedic tin oba pins oba orthopedic pins, nga mulimu pini ey'ekyuma ekyo ekyuma kya bbeeyi. Waliwo mukwano gwange, okay, sijja kwegirako wala, nange nina muno eno, nange nina ogulaba mweguli. So operation, waliwo ne mukwano gwange mulale gwe bakakiteekamu awo ng'afunye akabenje kugulu. Kati waliwo n'omulala omusajja bagamba nti banange bw'anaaba nga asisiza ogw'enkomekerezo Abagermany ne batugamba nti mutuyitanga oba mukijjangamu ne mukituwa ne tubawamu ssente kuba kya bbeeyi. Kati bino ebyuma bya bbeeyi si kirungi kuba nakyo mu mubiri, naye embeera we guba mu mukono gwali gugenda nina kugenda ku ati abasayansi Abafirika gwe baayiya. It is called orthopedic pin ya inchi 9. Basobola okuba ne bagiteeka mu kugulu kwe mu vivi erya kkono nga bakozesa kye tuyita advanced biochemical principles, ennono ezisukulumira ddala ezikwasaganya science n'ebyuma. Advanced biochemical principles nga ba scientists balabira ddala, ate zino n'ennaku zino bye bakozesa bitini nnyo ku ebyo. Era eno Rosicarium Museum ya California yafuna nga coffin eri sealed off. Baali tebamanyi nti erimu mami, wabula mu kunoonyereza baasaganga mami erimu munda, nannyiniyo ye Usamontu. Montu kitegeeza the power of Montu. Era nga kiraga operation gye basobola omukolako yali y'amaanyi. Yaliwo mu biseera ebya New Kingdom. Twalina Old Kingdom ne tuba ne New Kingdom ne tuba n'eriwa twalina Old Kingdom, New Kingdom esembyeyo eya latest eno. Kati ziri ezasooka Old Kingdom emuli ba Imhotep bakakensa abo, the father of scientific medicine, designer wa stable pyramids, chancellor of the north and the south, of the upper and lower Kemet, the god of science, the god of biochemistry. Era baba balayira mu busawo batwala gye bayita the Asclepius oath. Balayira mu linnya lya Asclepius. The Greeks batuusa Imhotep ne bamuyita Asclepius, but is Imhotep. Kati ono mu enjole ya Usamontu yaliwo mu myaka egy'olukumi BCE. Era nga enjole ye ya futi 5 obuwanvu. Enjole ye oba ogwandibadde nga omulambo gwa futi 5 obuwanvu. Era tujja kula give us Usamontu 1 soke tulabe ku njole ye oguli mu myaka egigendera ddala mu 10 nga zizo obukulu. Give us Usamontu 1 gy'oli mu kulaba eyo mulambo oba mu njole ya Farao. Ogwo nkugambye gugendera ddala mu myaka egigenda mu 10 plus. 10 plus. Gukyaliwo ne kati bijjudde abazungu bano bali mu kubonyaabonya myoyo gy'abajjajjaffe. Enjole zaabwe bali mu zibonyaabonya nga baziteeka mu mayolekero gaabwe, their galleries of ignorance ag'ekisiru ge bayita museums. Naye abaddugavu balina art akaza omuntu n'omubiri gwe n'ennyama n'esigalako. Nga bw'obalaba abo omubiri bwe guli nga bwali eddiba lyekutte, we baali bawakana nti abasajja bano si baddugavu. Omusomesa sebasomesa mu Africa, Sheikh Anta Diop mu symposium eya Cairo mu 1974 batandika okudibatinga Abafirika bedda abali ne mu Egypt ne bafarawo baali baddugavu. Nti kiki nga abazungu bagamba baali bazungu, n'aleeta ezo zonna enjole baziteekawo n'azikolako kye bayita melanin test.
ne bakwata abaddugavu n'abajjako omusaayi gwabwe n'abakolako melanin testing nga results ffe n'abaddugavu ziraga zifaanagana n'abazungu abali mu lukiiko olwo nabo ne babajjako zaabwe ne biraga nga bifaanagana bazungu tebifaanana byabaddugavu kati ne bakwata enjole z'abafalawo zonna ezo n'azikolako test y'emu nga zonna nzirugavu ezimu nga ne bazulu kirayika bayinza n'otwegana abaziga zulu olayika tolina muddugavu nga bali abasajja badinka kumpi abamu nga ba black n'akwata enjole z'abazungu eziri mu Westminster's Abbey nazo ne bazitestingako ng'era nabyo bifaanana bazungu nga temuliimu bafaanana bandibadde baddugavu abaalimu abandi badde baddugavu nga babajjamu oyo Usamonti nga bw'omulaba akyaliwo mbuliza kuli okumpi mwe mutulago wammwe wabo be muwaanawaana mu butabutabo bwammwe obwo obutaliyo obutabo buli fabricated omukulu wuuyo Usamonti. What happened? 1995 omwezi ogwamuwakanya oba ogw'omunaana Professor ayitibwa C. Wilfred Griggs okuva mu Birmingham Young University mu Utah mu ggwanga erya United States of America ne ttiimu muba experts baakola kye bayita X-ray ku mirambo gy'abafarawo 6 egiri mu Rosicrucian oba Rosicrucian St. Joe's Museum mu California baavayo ne bagikolako emirambo gyali 6 egy'abafarawo ne bagikolako X-ray mu advance nga bagenda kuwa lecture eyali egenda okuweebwa nga mwe mulina omulambo gwa Pharaoh Usamonti we baakola mu 1995 mwezi ogw'omunaana we baakola X-ray ogiscanninga bagenda okusanga nga mulimu ekyuma kya inchi 9 mu kugulu okwa kkono mu vivi ne bagamba kiki kino. Give us Usamonti 2 Usamonti 2 nkulage ekifaananyi ba professor bano nga basisinkanye. Yes awo abasajja abo boli mu kulaba kwe kuli oyo musajja ali mu black wakati ali mu black wakati alina gloves nga wanise engalo nga alina omusipi ogwa red mu jacket gwe bayita Professor C. Wilfred Griggs okuva ku Brigham not Birmingham Brigham Young University eya Utah Brigham Young University eya Utah mu 1995 bali mukola X-ray ku mulambo gwa Usamonti guli mu myaka 14 awo kiki ekyavaawo Brigham University ebayita BYU ya reportinga negamba kino kyetulabye tekisoboka okusanga X-ray okubanga erina pini bweti ey'omusajja bwatyo w'enjawulo Abafirika bagiteekamu batya pini bweti yali mu bbanga lyenkana ki munda nkugambye bazita orthopedic pins bagitaddemu ekutte vivi bagiteekamu batya mu kugulu okwo kyo kijja kitya. What happened? Wano mu order mu investigating nature eya implant batiteekamu batya abaddugavu mu vivi nga tugenda okulaba. Griggs ewamu ne Dr. Richard T. Jackson ono is an orthopedic surgeon okuva mu Provo ne Dr. E. Bruce McCliffe nga wobalaba abo bonna bwe mbakusomedde. Griggs Wilfred, Dr. Richard T. Jackson oyo orthopedic surgeon okuva mu Provo ne Dr. E. Bruce McCliffe Chief of Radiology of Utah Valley Regional Medical Center mu ggwanga erya United States of America baavayo ne batandika okudwiruinga mu ggumba eri omusajja ono Usamonti bakkiriza ofuna access ne bateekamu ka kamera akatini mu ggumba lye oku-examininga pini eno yayingiramu etya basobole n'okufuna samples okuva ku ggumba ne ku kyuma kiki ekyaliko ekyuma ne ggumba bimaze ebbanga lyenkana ki we bagenda okwekenneenya ekyabatuukako kyabajja enviiri ku mutwe Usamonti 3 give us Usamonti 3 tulabe X-ray yo gye bakola efaanana etya. Usamonti 3 yeyo X-ray mu kugulu okwa kkono mu vivi eyo orthopedic pin eyo gyolaba ya inchi 9 nga abasajja bagiteekamu munda mu vivi nga bwe bagiteeka we bati munda mu vivi
ate waliwo ne we yesobola okukkiriza okweweta ng'ebibiri eweta tatambula nti nno tasobola kweweta bulungi nga tiimu ki bye yasangamu. Scientific team eno yasangamu kye tuyita ancient organic resin, nga mulimu resin owedda ali organic, bino birungo byadda nga muno ono resin gwe bayita organic resin owedda yavanga mu ttaka nga tali manipulated. Kati mwe bajja kye tuyita bone cement, modern bone cement. Oyo cement gwe bakuteekako nga bamutadde mu biplasta ne bateeka ku ki kugumba ne bateeka mu mazzi ne babikusibirako ne betoloza ne bayitaako engalo kye bayita POP, plaster of Paris. Ekyo cement we bakiyita POP, plaster of Paris. Naye plaster of Paris bagikopawa kubanga yenkola yemu gye bamamifayingamu gye emirambo olabye gitereka nesigala nga tegiriiko tabu ng'omulambo gukyaliwo banga mami ekyaliwo. Basangamu organic resin ewamu n'amasavu agaleeta okubanga getolola ku kyuma kino kola nga lubricant, nga mulimu n'engoye textiles wuzi ezayingizibwamu munda nga zeetoloddwa nga za pamba. Era bagenda okwekenneenya nga experiment yaliwo mu myaka gya 2600 BCE. 2 gattako emyaka 2018 emyaka 1418. My goodness. Usama Atra Mary Amen Ramesu Stepenra Kepra Ra Kadesh Amen Ra. Abasajja babano bakolanga ebintu. Abasajja bakolanga ebintu. Now give us the fourth one of Usama onto the fourth one. Nga bamuleyinze omusomako. Now kati bali mu directinga okwewunya okulaga sajjali wa we yagenda engeri gye baagira mu kugulu okwo kwennyini okwa kkono okwo nga mwe muli eyo x-ray we bagiplacinga gikyaliwo, mami zizo zikyaliwo, bakyazikozesa. Badda kuli ne beejinga nti balinga abasoma, ne badda kuli ne beebuzaabuza ne balinga abagamba nti ki, naye nga Abafirika ebintu baabikola dda. Wuuyo waali ali mu myaka 1400 ate nno ako bakivumbula 95. Awo kati gattako kuva ku 95 emyaka mubbye n'omubba naye katubalire kweje 1618 mbulirayo ekyafayo kya Europe ekiddayo mu myaka 1618 gimbuulireyo nja kulinda mu simu zo olyoka okkirize nti gwoganye okwekkiriza kikyoli. You have chosen the thief to define for you. Omubbi abba lwakuba talina amagezi getuusaako ekyo kyalina naye defending anti omusiru tabba. No, akukyayisa gwe okuddamu oyiiya ebirala kubanga ne wobuyiiya agenda kujja akole ki abibbe. Kati abantu baffe bagenda into mental decay, intellectual sterility nejira ddala, so they lost touch with the reality as far as science nga bwe yeetaaga. You can take away that one, Mr. Producer. So bwe tutunulanga, that is the African scribes of medicine knew abayivu mu science Abafirika. They went up to that level, they dived ne batuuka ku up to now scientific medicine byetalabangako. They are following the same template. Bakopa then they just write ne bewandikako amanya gaabwe bijjudde mu Zurich University gundi zaabwe bijjuddawo. What about singa tuddayo and we know our story excuse me, netumanya story yaffe netuddamu netwesomesa netuddamu netusomesa abaana baffe. Give us circumcision and we sit katulabe n'okutayirira. Circumcision bino bagamba mujje musaze mu nsale ey'ekizungu. The Africans already knew that is circumcision. Circumcision tempo ya Apis bali mu kukola ki ku circumcising nga batayirira. Era omulaba akutte ku mutwe n'ono excuse me, ali wansi ali mu mutayirira okumulongoosa omutereeza mu mbeera gye balimu eyo nga we kyetagisa as a ritual. Expert kyakola akimanyi, akwasiza omukono gwa kkono to track the enemy aleme kusala bubi, then akozeseza wano ddyo.
ogira because kono yali ku mutima kati akwasiza ku mukono gwa kono okulaga I'm in heart with you teri kibi kyensobola kukola. The Africans already knew this. Babikola dda okozeewo ki singa budde butuuka abakola ebyo ne bakomawo nga weewaana nti walina WhatsApp walina kiki kyoyambye ensi yo okujjako okudda mu lugambo ono yeyakola ono yeebaka n'oli ono okweweereza ebitazimba nsi yaffe gizagula okudiscussinga this political dissent and diarrhea asukkulumidde ddala wano okubuza abangi ennyo mu kifo kyo constructing the African mindset okuda on top. You can take away that photo also okuda ku top because bwetutunulira ddala the Africans be basomesa ensi abasajja bowulira abo ba Akina, Theophrastus, Socrates, Galen, Homer yajira n'asoma mu Africa okuyiga ebyafa. He wouldn't write anything singa teyatambula najja in his books ezisooka ezijjuddemu mythology ezimu somehow, but his books about Africans, they are real. The Odyssey and the Iliad yakataba kasinga obukulu mu Europe. Odyssey and Iliad kaddi 514 ongambe ekitabo ekisinga mu Europe obukulu kya 514 BCE ngambadde ku document eziddayo mu myaka 13 atoveyo imbenze nti nze nabasomesa okuwandika n'okusoma era ebyo nga tukkiriza syllabus babongezo. Sorry, buzibu bw'amaanyi nnyo bwe bazze ne basomera gwe bayita father of medicine mu bazungu, the western father of medicine, Hippocrates. Yalina okulinda okuzaalibwa, yalina okulinda emyaka nga 25. He had to wait for 2500 years okuzaalibwa kuba Imhotep yali yamusokadde emyaka 25. Ono yalina okulinda emyaka emirala 25 alyoka azaalibwe bamuyite taata waabwe weddagala nga baba Imhotep, the father of scientific medicine. Nga era olaba bagendanga ne bakwata amazzi ne mulayira ne muga sprinklinga ku chamber ye ze tuyita the sacred chamber ye ya bwetowaaze eyo entukuvu ne babeera nga bateekawo omukono ne bagamba tugenda kujjanjaba abantu tugenda kubanga tukola ebyetaagisa okujjanjaba ensi yaffe. These whites bazze basomedde wano mu medicine principle mbu basomya half times best times height mubasoma Pythagoras theorem. Tewaliyo kizimbe mu Europe kifaanana triangle nga pyramid era answers emusomesa abaana izo ne mugamba find the area of the triangle ziba nfu singa zaali ntuufu Abagreek singa bazimba nabo pyramid kuba baali bagezaako kunoonya kuzimba pyramid zinga bwe twazizimba zaabalema kyovola buli kaseera bakyababuuza mu Abafirika area of this minor babajemu answer but stuff ain't working byabalema okuvumbula. That's why ne batandika okugamba ebyo byagirawo abadugavu sibebo nti bali bava walala then wetujjayo bali ba alien lwaki tebakima emirambo gyabwe egyo egyaba Faro lwaki twetwesinga okuddayo mu bafaro ne tukomawo. Matter of the fact mu Greece balina ekifaananyi ekyabwe ekikulu kye basomerako ekyabwe musanze kibalaga nti basomera mu baddugavu. Give us that painting, the monet of dissection, rhinology of Yakutu, dissection yeyo. Give us the dissection. Cool. Cheche kifaananyi kiri mu ba Greece, ekyo kyoli mu kulaba, kye kiraga nti bajja ne basoma. Master omulaba wali ayimiridde omuddugavu, ayambadde omuyondo wali wakati okulaga nti has perfected. N'omulala wali era omuddugavu, bali mu kuligiriza abazungu. Olabe no ku mukono gwa ddyo gwe babasiza ku mmeeza. That is called tutoring, okutunga. Bwe baba batunga eddiba it's called tutoring. Ali mu kututoringa amuyigiriza engeri gye batunga eddiba ly'omubiri. Omuzungu ali mu kulaba omuddugavu engeri gy'atunga. Ono omulala ali ku mukono gwa ddyo kaddugala olaba ne muscle to emphatic. Ali mu kwekenneenya atunulira bano. Are you doing the assignments very well? Oli ow'emabega ali mugezaako ku dissectinga. Bamuwadde assignment watoba naye. Omuddugavu omulala ali mu kutunulira kati mu buno obwana boolaba buno abalinga wano mu maaso kuliko akazungu akaguriki n'akalala buno bwe tuyita bumolato kamaleeto kalimu olusaayi luddugavu n'olusaayi luli olulimu olwo kamaleeto naye nga kali mu kumulaga nti nze ekintu nkikwasaganya. Ono omuzungu alinga mugamba nga nze siina maanyi gasobola kutunga na kusitula kintu kino nga bwe kyetaaga. Bali mu kujjanjaba masekati wali eri waliwo ensujju. Ensujju eyo gy'olaba ya mugaso nnyo kubanga ekomyawo kye tuyita building a memory
obwongo kubeera nga tebwerabiralabira. Abaddugavu baali bakimanyi olina okusomesa nga bw'obawa ensujju basobole okugonda mu lubuto n'obwongo busobole okugonda. Abasungu bano bagezeko okuyiga. That's how they learned. Ebyo bifaananyi biri mu Greece, bakirina biri mu Athens. Dissection era linology of Yakutu. Blacks nga basomesa eri emabega notes zirimu hieroglyphics ziziri ziwandikiddwa. The blacks teaching the white people to master what is called the medicines. Balemenga kutwesibangako kujana kawumpuli all the time tubajjanjabe. Let's teach them bagende bejjanjabire ngeyo. What did they do? We batuuka eri mu Europe olw'ettima ne baformulating they came back and attacked. Twali tolooza bagenda kukomawo na kisa nga ffe tubasomeseza n'ekisa ne bakomawo. They came back with the swords. Ne bakomawo ne kawumpuli, ne bakomawo ne rape, ne bakomawo ne murder, ne bakomawo ne defilement, ne bakomawo n'ebisiyaga, ne bakomawo n'okwokya ebitabo byaffe byonna eby'amaanyi. Then you find somebody ng'asinika amanyo lwakuba bamukubye ekifaananyi atambula n'omuzungu n'akiteeka mu wali eri mu frame. Mubanga bano abagamba nze saagala president wa Uganda we bamukuba ekifaananyi ne Museveni kyokisanga mu sitting room nga kyasooka olaga abantu wali agamba tamwagala kati ginammwe yeyeneeyisa abazungu neki we bamukubyeyo akafaananyi n'omuzungu kyekibeera wali mu frame kyasoosaawo. Wake up people of color, muveemu okubanga mulina zunguzungu disease. Zunguzungu disease is unacceptable. 0414698420 studio line kwe tugenda okuyita. I can give them the studio line 0414698420 kwe tugenda okubanga tuyita. Ogenda kubanga okuba essimu olabye abasajja abakola ebyafaayo ebyenjawulo, abasajja abakola ebintu byotanatuuka nakola. Tulina byendese yawo tujja kuba tubikonako. Nkugambye essimu eri 0414698420 kojja okubira tuteese. Oli live ku TV Africa. Hello? Tetusobodde kubanga tukufuna naye ojja kusobola okubanga okuba essimu yo ku 0414698420 kwe tugenda okubanga tuyisa tuteese. Ombulire gwe olinayo theory ki? Olinayo medicine ki? Endala abasajja bakulaze ku Ibaz Papyrus kuliko formulas ezigendera ddala mu lusanvu gwe ozimbyeyo eri luddawa. Yalo TV Africa. Hello? Yalo ani ono okubiddewa? Esebo Mbazira ow'ennyonyi munnange. Esebo kakati. Bali jakati ogereko kone kuba China nga wasusu obungi ndotuletera ebicupuli n'ebidagala ebagambe ebya hape ebyabwe. Nja gato okoleko topiki y'Abachina bafuuse ekizibu mu Africa nga biraddala nga okudda mu gundi ekizungu eyaliwo. Owokedeka no downtown eno ebasuubira ebintu. Esebo. Almost ebisingirayo obungi. Esebo kati njagadde ekyakizolo okyogereko. Esebo. Naye olunaku ogera okuba China nga bali tuzza mu gundi ekizungu eyaliwo. Esebo. Kale sebo. Ashe. Oyo muganda waffe Mbazira ategeeza twogere ku mbeera ey'aba China egye tutujja gisoma wansi we Twitter the news crumb and partition of Africa. Tujja kubanga tugisoma. TV Africa. Yalo ani ono gwe twogedde naye okubiddewa? Hello. Yalo sebo ani ono okubiddewa gwani? Ani? Esebo tesa. Esebo. Kakati so nange. Badengo okutogerera badengo okusingira badengo baza kutuweereza munange tujjukanya gye tuva. Esebo. Kituufu nnyo. Bameka abawuliriza abalaba programu eno n'abalaba TV Africa eyo gy'obeera. Sobodde okubanga avaako. Tusobodde kubanga tumalayo. Byonna nkugambye studio line eri open wansawo giraba etambula 04 emunya nkaga mu mwenda 84 2. Yogerako ne Grand Abbot da West Zulu.
ayagala osobola ogenda ku page yange eyitibwa Grand Abbott mu capital letters GRAND then Abbott is ABBOT. Ojja kubanga ogendayo ku page tuba tusoma. Osobola ogenda ku page ya TV Africa channel 45 no commentinga byonna bye weetaaga TV Africa byebanga ekutuusaako. So tuli kuba African scribes mu medicine. Asajja tulabye ebintu bye bazzenga bakola. Tuleme kubeera nga tuli wansi wa buwambe. They have squeezed us mu system evuddeyo nebeera nga ebuzaabuza abantu bangi okugaana okutegeera era balina chat eyabwe kubabuliza abantu mbadde ndagikola naye tujja gikonako akatinyawo kugambya studio line eri open 0414 6984 20 nya emunya nkaga mu mwenda kinana munya abiri osobola okubanga okuba nagambye gwe asobola okwagala okubanga tubatukako tugenda tandikawo zi Grand Abbott clubs. Grand Abbott clubs zino nga tumanya nti abeeno tubasanga wali abeeri tubasanga eno netusoma TV Africa. Hello? Hello. Ani ono gwe twogedde naye? Esebo seninde. Abazungu kati dali bakozesa pipa basooka okukozesako. Okuba kati kyetaaga okumanya kuba bagamba nti simanya ebirungo ebigenda mu mmere eddagala. Ebimu bivamu eno mu Afrika kituufu. Yes, nja kuba nkutegeeza. Kuba ekyo kye mbadde njagala okumanya sebo. Okay. Kuba limu bagamba nti sima erimu batabulanjaga ne bali mukisindamu okusobola okuba nti bawunya abantu. Ngenda kutegeeza ku kyenjaga mu ddagala tofaayo. Yes, webali kubanga kuli ku TV Africa studio line kugambye eri open ku 0414 6984 20 TV Africa. Hello? Hello? Oli live ku TV Africa ani ono gwe twogedde naye sebo kubiddewo banyabo. Sebo gye bali ku twogedde nani ono? Ze bwana Kimuli. Sebo bwana Kimuli. Sebo. Oh, network yo mukulu bwana Kimuli ku Kavule. Obadde okyateesa. Mukulu bwana Kimuli Kavule network erabika njagaliza kwogera nawe kasaira kano naye osobola okuddamu n'okuba nenge simu erinzigule 0414698420 0 emunya nkaga mu mwenda kinana munya abiri kwe tuyitira kuboyogereko ne Grand Abbott da West Zulu TV Africa. Yes, anyono. Esebo akiki sebo. Esebo webale kubeerako. Oli ntinda abentinda nibagamba bata. Empako yange ni nnyo alali. Ne mubegesa okuntinda. Okay, nja kuba nkuddamu. Esebo. Oli ku TV Africa, oli ne Zulu, the West, the Grand Abbott. Nga tusoma mu ddakiika ezo kuba essimu ebibuuzo nsobole obitwala wamu. Hello? Hello, sebo okubiddewa? Hello? Yes, nkubulira bulungi sebo. Network yo mukama wange.
wanjisebo aliko nabadde mukulu Kimuli nga yakomyewo naye network simanyi kukavulawo simanyi omukulembeze agenda yitawa manyi baba bayitawo batugamba bajaminga network kuba sibaji lwaki kukavule wano wansi ekibuye anyway bonna tubagala abalabireeyo TV Africa 0414698420 okube osobole okwogerako n'ezzulu tusale amagezi n'empenda okukomawo ku ntiko nga Abafirika abasajja banansangwawo abasoka ku nseena abamazeeko emyaka obukadde 4 myaka obukadde 5 n'emitwalo 5 ku lunaku lwokuna tujaba ne Mulangira Kisekwa temwerabira TV Africa. Esebo. Esebo. Okay. Okay. Esebo mukulu bwana Kimuli naffe tubagala nnyo mwebali kubaako. Esebo webali kujumbira muganda wange. Okay, aja mwali aja kuba adamu basomesa live. Okay. Esebo. Ekibuzo kya mukulu Kimuli mu dakiika zino ezisigaddeyo 8 kansoke concentrating ko studio line ngenda jiggala gwenzigaliddeyo munange sikwagala kwange kansoke nsomese ensonga eno ya studio line tujigadde bwami Kimuli abuzizza abazungu bano bajja batya nti bwe tujja mu stages ez'omuntu zazze ayitamu ez'okutandikawo human process kubanga human process eno y'abantu okubeerawo yatandika dda nti bwe tuva mu gye bayita the Charlesburg incident nga eryejjinja eryeriva mu bbanga gye bayita Metowa nga livuddeyo ku asteroid belt ne lijja olw'okusikibwa gravitation ku nsi yaffe ne rikuba ne reforming eyo gye bayita Gulf of Mexico awo woolaba ku America ewali Mexico olyoko jogate ku Panama Guantemala Cubao ako kasaako nti lyaleeta omuliro ne gwokya bwe gwokya ebyali planet byonna ne biggwako. That is the end of what is called the Jurassic period, ebiseera bya dinosaurs. That is at 67 million years back dinosaurs wezaggwawo. After some time, because mwalimu antimatter and living components is forming obulamu calcium, carbon, ebintu webityo nga oxygen wali endala living creatures nezitandika okola ki evolving a process empambu gyesobola kujja nga nkunyonyola paka kututuka ya great ape ya 60 million years, from 60 million years ne tugenda ku 50 million years ne tufuna mutation okuva from the great gorilla to the great chimpanzee. At 50 million years ne tufuna tia oluyulika okuva mu Jordan paka Mozambique era nga lukola kye tuita East African Rift Valley at first. Kati with the time oluyulika luno luddamu ati 20 million years back. We luddamu ati 20 million years back. Luleeta omuliro okufuluma nga guva mu kikko ekya East African Rift Valley okuva mu bitundu omuli ennyanja ya Tukano ba Rudolph kirira mu nyanja ya Eyasi Magadi Neutron Lake Manyara kirira zonna nga boziraba eziri Rift Valley Lakes jangwe no mu Mozambique Tanganyika Lake Malawi yambuka Kivu yambuka Gweru nenyamurasha na mistaken code Edward and George jangu mutanzige mistaken code Albert ezo ze pocket ezafuwa omuliro pocket sezo ezafuwa omuliro ne gujja ne gutandika kola ensozi zimwe ziri kuno kati ekibire kyali wakati zichimpanze ziri trapped niziberanga tezichina escaping agenda east escaping agenda west. What happens zino gena mu radical shift ebugu molinje kibira kide sure ebyoya tokyabyetaaga. What happens oyina okutandika okozesa emikono ebiri to become to okuva ku quadruped okufuka biped yeyo stage gye bayita ya Australopithecus afarensis wasooka gye bayita Drypithecus afarensis ne kudako Ramapithecus ramendis ne tudda ku Sapithecus afarensis paka ku Australopithecus afarensis
about the Australopithecines ku stage ya 5.5 million years back abo ona abadugavu tugenda ku stage eya Homo habilis eya 3.5 million years back abadugavu stage ya Homo erectus egendera ddala ku myaka ejandibadde 1.5 million years back awo tuvumbulira omuliro ng'abantu baddugavu tuvumbula omuliro tutandise okuziika abafu awo we wavaawo kye bayita global exodus kubanga human process eri concentrated mu East Africa wokka balina otambula n'omugoogo olwo zino ennyanja zetulaba zino ziki zitandise okujjulamu amazzi ezimu nga zajjula dda these pockets zijjudde okola zibayita Rift Valley Lakes bano abantu munnanga abaddugavu batambula okola kye bayita global exodus batambula ne bagenda ne bayita mu bitundu ebya Sinai oba ebya Sinai Peninsula ne bagenda ne bapopulatinga ebitundu ebya India ne babayita the Dravidians ne bagenda mu bitundu ebya China ne babeera nga bayitibwa ba Semanga Japan ba Masaba Negro ba Origins which is mistaken nga balina amanya gabwe ba Pokome Sumu mu Australia nagambe engeri gye bagenda nga bakozesa testicles ensigo ezawansi nga campus ne basala nga wolaba Strait of Gibraltar sala okuva Spain ogende Morocco distance eriwo ya kilometers 9 okuva Spain to Morocco basaze bagenze mu Europe mu Spain bayitibwa nga ba Basic ne bagenda mu Ireland nga bayitibwa ba Fremonians ne bagenda mu Bungereza nga bayitibwa the Gramordi black people ne basala ne bayita mu Russia wali the black people bayita ba Croatians olwo baddugavu bokka by that time tuli ku myaka kadde kamu n'emitwalo 5 batambula basala mu gye bayita the Bering Strait eri masekati ga Alaska ne gwange lya Russia mu Siberian continental shelf ya Siberian kawansa waliwo straight ngoluyinja ne basala ne bagenda mu America ne bapopulating nga the first black people we bayita ba Olmecs we bayita ba Aztec the black Aztecs abali yeyo mistaken called the red Indians and those black Mayans who would be there nonya je bayita Monkey Man kati ebiseera we bituuka nga bagenze bakoze global exodus ebiseera byakagwe ne bijja ne tuyingira mu biseera ebitibwa ebya Ice Age bwajja ne babeera nga basala ne bambuka ne baleka abasigala eno mu Maserengeta mu Africa mu Southern Crado abo mu Northern Crado nga tebakyatoloka koma weno emibiri gyabwe ne gibeera nga tegikyetaaga kufulumya melanin oyo aleeta protection y'omusana ultraviolet protection rays of the sun nga tebakyetaaga ne baluzinga melanin nga gwe bakwata ne bakutwala ebweru n'olwayo ebbanga eringi okuva ne bagamba laba nti ng'oyonoonese skin naye abawano oluteyagala ne bagamba nange alina ka skin ak'ekizungu ak'ekisiru gamba ka skin ak'ekikopi ak'ekisiraani kali akaskini k'ekisiraani ne katandika okujja mu bo ne bakyuka ne bagenda mu stage gye tuyita eya Neanderthals the Neanderthals from the Neanderthals era wotunulira the first people genda onoonye reports zonna ku mawulire first people in Europe were black people kati Ice Age zino zaali Ice Age 7 mu biseera by'owulira Carboniferous period Chaizonic era Mesozoic era paka mu Hachilon period yesemba Ice Age y'emyaka 7 with all that period of time balina okusuula langi ku mibiri gyabwe bano abaddugavu nga gwe bw'okwata ne weebaka n'omukyala wo ne muzaala omukazi omweru a mutant kubanga you can get white from black but you cannot get black from white ojja ekyeru mu kiddugavu naye tosobola kujja kiddugavu mu kyeru enkoko enjeru ebbiri olina osoma father of natural selection amatweka ga Grigore Mendo amatweka g'abasajja nga ani omulala so nti bw'otunuulira bw'oti batuuka ne basuula langi tebekyetaaga kale eyo bali mu muzira kwe kutandika okulanga bawanvu adopting into thickness olw'omuzira nga babeera mu mpuku n'okuba ne zituyita ennyindo ensongovu ayisa aleme kwetuuma wano ffe baga tulina flat nose kuba ejja ne kabweti nti osobola okweraba eno n'eno naye ezaabwe eba nsongovu kati yaffe flat nose eyabwe sharp ogira n'ennyindo ezo ensongovu kunoonya nga we bakuteeka mu freeze onoonyeemu ekintu owulira oziira n'ennyindo ezo empanvu kati enviiri zaabwe okkula ennyo okukka eno this is called the cranial nerve eya wano ku nkoona ewaregulatinga temperatures ezimu ez'omubiri kati enviiri zalina okukula zijje zibikkewo zitandike okuleeta ebbugumu kwe kwadoptinga n'okuleeta ebyoya bino ebingi ku mubiri nti ebyoya bino ebingi empewo weekufuuwa ebbugumu eriba lidduka mu mubiri lijja ne litapingibwa mu byoya wano oba empewo etapinga ebyoya bino bitapinga empewo ebbugumu ne lijja ne libugumya empewo eri ku byoya okuleetawo kye tuyita vasodilation ne vasoconstriction vasoconstriction y'okwekanga n'omeza olutiko electropirumaso we ziyimirira ng'empewo ejja obwoya buno we butapinga
ng'omubiri guddamu gusika ebbugumo nga gudilatinga vasodilation and constriction. Ekyo kirimu kye tuyita osmoregulation and excretion oba mu homeostasis aye wabayo positive and negative feedback no aba osmoregulation and excretion. So we batandika, so ne basooka the first ones of them ne bayitibwa the Acromagnon. Mu Europe the Acromagnon kwe kutandika ofuuka abazungu bwe batyo. Recently bali myaka emitwalo 3 here on the planet, myaka emitwalo 3 nga ffe twakola dda civilization nga twatambula dda nga ebintu byonna twabituusa dda kuki ku ntikko. Omukulu akubidde entinda kick Amos agambye abazungu baagala abaddugavu. Do whites like black people? No. White people don't like, kino nakisomesebwa Dr. Kihurankuba yagamba white people don't like black people. Nemubuza reason why. Nagamba reason being because white people are not black people. If you know this about white people, you don't need to know anything else. But if you don't know this about white people, everything about them will confuse you. Abazungu tebagala baddugavu lwaki kubanga abazungu si baddugavu tebalina kala eyo privileged color. Kati balinawo bias eya color. Kubanga ennaku zino bafunye ne mechanism ezakwagala oba extractingamu melanin. Mwano slave trade eri mu Libya batandise n'okutaaninga. They are doing what is called tanning ginonyereze so that they can try to become black. Chovola babanywa Coca-Cola too much black in them. Black coffee munji mubo. Bambala legging is a black. Basobolo funako the black thing on them. But I envy to be black. Ne bateka ko bi paint ebya black. Kubanga bagamba black beauty. There is nothing like white beauty. It's only an albino. It's only a vampire who is a mutant. But we are the people baina dominant genes, baina recessive genes. Seninde abazungu tebakozesa amadagala ge twasooka okuvumbula. Yes, bakozesa ge twasooka ne remedies oba ebirungo ebirala tebabirina. Kati ba manipulating kubanga medicine atandikira wano. Era we bajja ne babaterawo bi project ngane ebyo national manya forest bichi okukwatira mu kibirambo atosala omuti ateba kusibe bo be ba controlling. This is control ya dagala. You National Forest Association and all those things. Mwesonyiwa emiti mukole kite mukola ki. They want to control the medicine. Kwe kuteeka we bintu ebigamba nti gwe kasito genda ngonoge eddagala ku talent oba wa sitan through the religious alcoholism. So kati obutamivu bw'eddiini obwo kati ne bakulemesa habo kyokate n'osanga munaaba habo soap mu abasumba musenyesa habo nenza agenzo bijjayo wali eri nenzijayo omwetango nengunaba ne kanamirembe nga mundaba ndi bubi. So it was controlled through religion, political and stupefying the minds. Abantu bafenga abasomesa kye tuyita medical terrorism. Era marijuana bagikozesa nnyo enjaga nungi nnyo mu kufumba mu chai nonywa bunywi marijuana tea mu kuwonya ebiwundu evu lyayo mu kujjamu fatigue just boil ne mu kujjanjaba cancer. Kasito boiling fumba okwata ebijiko bya gwe bayita Himalayan salt. Ebijiko bibiri 2 spoons eza Himalayan salt oteke mu boil ngomazo blending jamuka juice nywa. You will not develop any cancers. Mbazira Zulu ensonga ya China next time tujja kuba tujikwasaganya. Obadde ne Grand Abbot da West Zulu wano ku TV African program emanyikidwa nga Perception. Tubadde ne topic ya African scribes of medicine. Keep it TV Africa olw'obulungi bw'Abafrika for the greatest good of Africa and Africa for Africans. Ashe.